wali wansi walobe baka kuba nga bakozesa ababuulizi be balina nti babuulira abazze okusoma obubuulizi ku kanisa be baleeta ne bakwata abantu ne batandika okukuba kuba bangi taata waabwe bwe baamukwatanga ne bamutwala ne bamutta abaana baateekanga ku misi babadde gye babadde ensi neekola ki ne bakyesalawo ne bagaa atudde ku kibanja kya kiki kya kitabu mukama wange abakyaki baabagoba n'ebijja by'abakitaabwe ne babisenda ne ttulakita era ne basimbawo n'ebiki omanyi ssente zino zitumazeemu zoonoonye buli kintu buli kintu kankati nange tondaba wano bwe ŋŋamba nti nkuwadde miliyoni 8 kkiriza nti ettaka lya kyaki ng'akava nga tankakwata twagala okuzuula amazima ani mukulupya ku ttaka lino iika ezisoba mu 6 twanoonyeza ku bamu ku batuuze abaludde mu kitundu kino okutubuulira ku byafaayo eby'ettaka lino eryogerwako bagamba nti kituufu ekkanisa yaweebwa ekitundu kya eka 3 ku ttaka lino omugenzi mulayiranga nga tannafa kyokka nti ekkanisa olw'okwagala okugaziwa mu kifo ky'okukwatagana ne bannannyini ttaka ab'oluganda lw'omugenzi ne bagiguza eyagala kukozesa lukujjukujjo n'obukulupya okweddiza ettaka lino wano mu bwenkanya mu nsi y'abakulupya tugamba bulijjo nti ettaka biwandiiko wabula si bigambo bijja bino w'olabannyimiridde ye mugenzi kakati obuwalira ayogerwako mu byafaayo ebyaliwo mwami Kaggwa mulayiranga omu ku abo Ssekabaka kakati Dawudi Chwa II bwe yagabira emmayiro y'ettaka namba oluvannyuma lw'olutabaalo lwe yali alimu n'akomawo wabula bwe twogerera essaawa ya waleero ab'enju ye bagobaganyizibwa ku ttaka lino eryabaweebwa era nga olutalo oluliwo luli wakati wa kyaki mulayiranga gye yasembeza okujja basabire ku ttaka lye nga kakati essaawa ya leero beefudde nti be bannannyini ttaka byawano ebisinga obungi obitegeera bulungi mbimanyi nnyo njagala onyinyonnyoleko kye mmanyi obulungi ngenda kusooka nzireyo ke mabega nti jjajja mulayiranga esitaliiko Kaggwa yali mutabaazi ku mulembe gwa Kabaka Dawudi Chwa owookubiri n'asiima n'amuwa siku ya mayiro y'ettaka bw'amuwa n'atandika okubeerako bw'agenda maaso n'okubeerako ekiseera kyatuuka ng'akaddiye nga tasobola kuva wano kugenda kanisa gye yali eri kulikiri nakiwati Nakanyonyi weeri n'agamba ekkanisa yeesembereko wa wano nsobole okuvanga wano kumpi nkole ki nsabe era n'abatabani be yazaala nga jjajja nammere siyali akuba engoma muli mu kyaki nga bava wano n'agenda mu kanisa nga bakwatagana omu ne kyaki naye nga kakyaki kakyali kaki katono era nga yattaka kati jjajja oyo amala okufa okuvaawo wasigalawo oyo jjajja nammere naye n'afa n'avaawo emanga waliwo omukadde nga bamuyita jjajja eseeri jjajja eseeri oyo yali abasisita wa jjajja mulayiranga nga wonaalemwa obufumbo n'okomawo ewaka ewa bulazaawo kati n'abeerawo kawo ebbanga n'abeerawo ne wajjawo bishopu mpalanyi nkoyo oyo n'atandika okukwatagana naani ne mukadde oyo nlowooza ngalowooza yasigaddewo yekka muki mukika kuba yeyali eno nga tuli mu kibuga awo nga tubeerawo kaleerwe abeera n'oyo mukadde nga amukwasaganya mpola mukadde n'atuka ekiseera n'akolaki n'afa naye bishopu yasooka ne mukadde naye n'amala n'afa taata waabwe bwe baamukwatanga ne bamutwala ne bamutta abaana baateekanga ku miki nsinde bwe babadde gye babadde ensi neekola ki ne bafunza ne bakyesalawo ne bagaa atudde ku kibanja kya kiki kya kitabu mukama wange abakyaki baabagoba n'ebijja by'abakitaabwe ne babisenda ne ttulakita era ne basimbawo n'ebiki n'ebitooke era bw'oba owakana nkutwala kyaki eri special nnyo okutuuka okugoba abantu ate beerina okulembera obiwandiiko byayo taata wange tetubirabangako era obukakafu sinza bukuwa nti wano eyinawo ettaka ku kintu omuwa ettaka sirowooza mpazzi oba sayidiza eyo gye mubeera simanyiyo mukama we munsonyiwe muva Kampala lowooza ettaka ewammwe biyinza okuba nga bigambo naye ate n'ewaffe mu kyalo ne bwe kiba kibanja biba biki biwandiiko
Bano tibabala ganga kwa ya deneche mbibu. Sirina chena linda vye. Baba gobera mu capacity choro. Simanyi maanyiga wabwe wakumanti wako zesa haba sirikale. Abe mundu, abe nagalama. Uzaniba nafu ngeri jeba gena jeba ambala magandu ulaga abwe gano. Omusirikale kwa amulaba na agama anti atoyo mtu wa muendo mtu wa katonda. Na kilizo muko nila chakula si? Kati mukadamalo okufa. Befundi za dalabali bafunza o danti wawe. Kwa mukadeo wajane bamo gamba. Tuwa gala mwe gule mulizi. Nibatandiko osala asala ngabula. Kupa ya liye malai. Nibatandiko osala asala. Umbo mojita wa nomo koma o. Mukadengatabi kiliza. Kati yembele ya liwo. Nibatandiko tugano kuzika. Tite muzika wawo. Babachia baba gana. Kanisa tite muzika kutaka liyafu. Ngabwe gamba. Ebi jawe ebi yao. Vina nimi yake, insambwe meka, nga temuzika wana. Mbele vadeo. Nga umutu wafe bali baba gala mwole, tatiba muzika wana. Wano, kujifurali imbo. Webale mwecho, nibaleta greda basendechi. Echidja. Echidja echo, mkadoli yali achaluo na achieba kamu wao. Nabaga mwonsendele, mune bakulachi. Nibachi vako. Anipo mbade mwanyinga nanyini chakari no kwemuli. Nze gwe nali mmanyi nannyini ttaka. Namanyanga nammere kubanga kye nava mmanya wali we bazaala nammere jjajja w'abayivaani bajjajja b'abayivaani abo baganda bange twazanyirangawo we tulya we tukola tutya. Na yenga na mmeri oyo ya soroza mubatata. Busuru. Busuru mmanyi? Nsimbi eziwe wayo buli musenze ali kutaka lya Kabaka. Nenda banga ne tata wange. Nga ateme mmuli. N'emiti. Bazitwale mu lubiri. Okutwalize wamu wano we tuli ewaka wetu ina. Mkutualize wamu, tuliku ikatano. Mkutualize wamu wano wetu ina, tuliringa ikatano kwetuli. Kwa nyumba zaali za balugando okuva wano, kukirira lino kubo lyonna. Bawamba, eri wansi waliwo nyumba jeja mukasa, eri wali kukasoli. Bawamba, waliwo eddaka eri wansi, zonna bajja baziwamba, eri waguru wali wajja Daniel Lule. Eri amagye waguru gye bali mu kuzimba, oba ebiyumba bya mbizi. Kulembeze bwa mwe kati tulambulira omulaini y'obukulembeze bwa Ssaabasajja. Temukimanyi nti ettaka lino lya mulayiranga kagwa. Kati okusinziira nti ebintu bino bizze. Nti gwe baali siima okuliwa. Tukitegeddeko. Naye nga tetwakitegeerera okuva waki? Mabega. Ate era sinze mbadde omwami wa Kabaka okuva wa? Emabega. Emabega. Nange nasiimibwa buki? Busiimibwa. Busiimibwa. Era mu kusiimibwa. Ebiseera ebisinga obungi ng'abaami abalinako ebibanja nga babadde bakulobozaako ng'enkolobo ekiseera kino enjogera bwe yakola ki yajja nga batuyita ngera okutuyita ng'oli ayagala okugula ayagala akakasibwe nti ddala ono amuguza ye nannyini wano oba si ye ki si ye nannyini era baatuyita nga n'endagaano ne tuzigira ki ne tuzikola. Naye nga tosizikola nti nze omwami wa Kabaka Muhammad Kizito. Nze nsaze wano nze nkola ki? Nze atonda. Nedda ssebo. Wabula mwami gundi nannyini kifo kino asazeeko futi bweziti ne bweziti aziguzizza gundi. Ab'enju ya Estariko mulayiranga kagwa baatulaze ebiwandiiko bino ebikakasa ensonga gye boogerako. Bagamba nti baakola okunoonyereza kwonna mu bitongole ebikola ku by'ettaka. Ne bazuula amazima nti kanisa eyagala kuba ku babbusu ebatwaleko ebyabwe. Ettaka eryo erigundi mayiro egi. Square mayiro namba. Ekkanisa ebagamba nti mu mwesenza ku ttaka eryo erina obuwandiike bwebalaga. Obwo obuwandiike ezannya bw'eti ebanga eri ku matatu. Ne bw'obawo olukiiko ne bayitaani ne bayitaani. Mufundikiramu abandi ogedde ekitufu bategeere nti eri esayidi y'enkyamu. Mufundikira temufunye kakisa kukogerako na bantu. Era mwe baba vuvuba ne baba wazee wani kasaba uli omuntu wani so mukono ngali ku nsonga ntufu bagambira olukiiko tulugadde kakube kulima tetulima
Takeria mmo. Ni tetulima teri kuzimba ko. Nokuzika ko batukana aga teri kuzika ko. Tuine chijja. Tokitera ye gara chisenga o mukade nga chaliwo na chitulamu. Basako na bafunga basatu. Wachifu bachifula limbe. Tubagoba na majambi ya wamanga. Abantu abafudde waine bibanja nga bayita kuwagala kola chi. Bazika wane. Embeera gye tulimu eyo. Nzibu ddala n'abatuuze bonna bonna bali ku buzibu bw'amaanyi. Bino bitutte ebbanga ki nga weebiri? Bintu bino bitutte obudde buwanvu. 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 N'amyaka abiri gasukamu biwanvu ddala. Bw'okuba le baatula ku ttaka bwe bati ne batandika okujoonyesa paka obudde bwe. Kyatuwadde eddimu okunoonya ekkanisa okusobola okuwulira oludda lwayo. N'okulaba ku biwandiiko byayo mu ngeri ey'okulowooza nti ekkanisa tesobola kwogera ku bwannannyini ttaka lino nga terina biwandiiko kwe yeesigamye. Kyatubeeredde Lusozi Gambalagala okwogera n'abakulira ekkanisa y'oku kyalo Nakanyonyi gye balumiriza. Twabeetayiridde enfunda eziwerako wabula twamenyekedde bwemage kye tutaategedde oba baabadde batwebalama oba egya Mukama gy'abadde gye bayinze. Abatuuze n'abakulembeze mu kitundu bagamba nti kituufu ettaka lino lyali lya Estadi Kumulayiranga Kaggwa era ye yawaako ekkanisa ekitundu etuuleko. Wabula nti tewabeerangawo ndagaano yonna ya kutunda. Ekkanisa kw'esinziira okugobaganya abatuuze ng'egamba nti yennannyini ettaka. Ensonga z'ettaka lya Nakanyonyi kusooka kwa byonna amanya n'eddoboozi walusindiisa ngule nenze meya wa Nakifuma naddala mu Town Council omulonde. Ekyamazima kiri nti entaka enkaayana z'ettaka lya Nakanyonyi zirudde okumala ebbanga nga tetunnaba na kuyingira mu ntebe nazisangawo. Mu kuzisangawo ng'omukulembeze omutuufu bwe nayingira ofiisi neteekawo embeera egamba nti ntegedde ntya ebigenda mu maaso ku ttaka lino enkaayana nga kuba bw'omala oyingira ofiisi buli kimu kitandika okujja. Meya ffe tuli bwetuti ne bwetuti meya abatwagaze kino batugobaganya bakutte ababadde bazimba. Bwe nafuna information iyo ne ŋŋamba tulina okugenda mu bantu mbabuuze wa wali obuzibu. Ne tukuŋŋaanya abantu baali bangi nnyo nga kye tubaagala mu kyekiruwa abaffe mukimanyi nti muli ku ttaka lya kanisa kiki kye mwagala. Ebigambo abantu bwe batugamba ekkanisa kituufu tugiwulira weeri naye ffe tukimanyi tuli ku ttaka lya Kabaka. Njagala onnyonnyole ensonga eno etegeerekeke bulungi. Chaachi muzeyi gye yazimba nga tanava mu bulamu bw'ensi neeno gy'ogambye eriwo kati gye baasengula okuva eri Nakanyonyi okugireeta wano za njawulo. Nze ŋŋamba bwe nti jjajja bwe yazimba eri chaachi bwe yava eri bwe yagwa bano basembera bajjayo eri gye yali bagireeta wa. Awo ekisaita yali ewaawe eyo eriwe saawa eno teyaliiwo nga waliwo jjajja gye yazimbisa emiti gyali gyansambya kati bweno bwe yagwa nga ne jjajja amaze okufa abantu ng'omanya bakulukulu bagenze bakola ki bagwawo kati bosi jja kulimba akaseera ke baateekera waawo kyaki ebyo biki biki nga bamanyi nti emyaka gyali gikyali twagenda nga waliwo ennyimba engeezo tolina nnyo byogendera oli mwana muto n'otunga butunuzi naye kati bwe tugenze tusomuka nga tukula taata atunnyonnyola jjajja fo yeese eri na miro yabeeranga wakaawo era yafa ayina emyaka 12. Omukyalo oyo bagezaako kankiyita okubuza obujulizi ngera batandise otutawanya naye bamusumbuwanga nagezaako kwagalugoba ebintu ebyo naye ng'ate mukazi watumbu otamanye n'obukulu bwe yalimu yabigobanga abigoberawa mukono ku dayasisi ye kyata amanye nga kumba ali mubali ate abatubba bazannyiramu tamanyi baayo abalala abagamba nti nabo baali batuuliddwa ebbanga nga bagamba be bannannyini ttaka mu kaseera ako wennyini abantu abo nga baakamala okwogera nti be bannannyini ttaka twabagamba tetujja kukkiriza bigambo byammwe okujjako mugende muleete ebyogera ku ki mugamba nti ettaka lyammwe olwo tufunye pata ey'okumeka ey'okusatu ezaali badde bbiri bwe tufuna pata ey'okusatu ne tugamba ekituufu kyekiruwa ne batugamba abakulembeze baffe twabalonda nga twagala okumanya amazima okiwulira okumanya amazima twagala okumanya ani mutuufu landiroodi waffe omutuufu era tuli lwedde okudiiringa naye. Waliwo famire ya Mulayiranga, waliwo ab'ekkanisa, waliwo Buganda Land Board. Okiwulira bali basatu. Mwatwalako obuvunaanyizibwa nga mmwe abakulembeze kati nga ggwe omwami wa Kabaka n'abakulembeze abali kuno
okuyita ku bakulu ababachachi babanyonyole oba balage ku biwandiko kale mu abakulembeze mukama wange ekintu ekyo era kyakwata nnyo mu babiro lwe bajja okupunta ki ettaka lino nga baliyita eriki Lyabwe naye munnange omumpi omwavu tasinga mu ki musango kubanga bonna abasinga obungi mukama wange singa obudde bubaddewo ne nkutambuza gye baayita nga bapunta bayita mu bibanja byabaki byabantu byali wanene baalisangayo erya kyaky ettaka ate lyaliyo ndi apimibwa nti lyaliyo kubanga baali muzeeyi omugenzi Ssekiboobo ne Matovu ala yes NRDC baatambulanga butambuzi twakananga kubagamba ssebo eyo mugende eyo naye waliwo olutu gye baasooka bano okujja nga bagamba mbu bapima ttaka lyabwe waliwo akayinja akakaakano wano akaateekebwa wano tife tugenda na bipya kati waliwo awo omwami gwe sijjukira nnyo baamukwanga ssente kuba bazigaba n'abibuzaabuza nga binaatera okukola ki okugguka n'abibuzaabuza so omwami oyo baamuyitanga minisita njuba ennangabo yeyali abirimu nga jjajjaoyo akaseera ko nali myaka ndowooza gyalinga 12 oyo Saamu Njuba yali mwannyina woyo jjajjaese eri naye ng'ate si wa mamba awone sitegeera oluganda lwajja luki lutya ekyo naki sikitegeera bulungi minisita njuba yabirimu nga yabigoberako jjajjaese eri oyo kati bwe yalaba nga banaatera okukola ki okubimaliriza batuusa ate babigobera bali mu daasi ate mu bano bennyini bamuwa ssente n'akita ne bifiiraawo kubanga ebiseera ebyo jjajja oli yali mukadde nnyo atalina muntu asobola kuvaayo kola ki kumuyamba nnyo ne bifiiraawo naye n'asigala nga bwino bamukola ki ng'amutuwa era akaseera bwe katuuka ne baleeta gundi guleeda esende ebijja babuze obujulizi ebijja ebyammwe ebijja ng'olwawo wonna wonna nsiko kati mulabawo wafaananikako nga wonna nsiko tebakkiriza muntu kuzimbawo fena tuli eno mu kibuga emyaka gyonna okuviira ddala mu mwaka ogwa 1997 mulayiranga lwe yafa abatuuze bano bagamba nti babadde batudde entende nga tewali abagobaganya kati beebuuza lwaki ekkanisa evaayo leero era katundu ako ekyakatumya bengazi kyaki eno yagendanga yeekwata abantu ne beekolamu omulimu ne batandika nabo okukozesa amaanyi okuddiza ki kyaki kwekatuma bengazi ng'entawo teziggwayo kati kyaki eno yagala egende mu bengazi ekwata abantu kati bwekwata abantu abo ero si neegenda kyaman n'ababuuza naye tebannabaawo ku bipapula biraga nti ettaka lino si lya kkanisa nga twabimuwadde DPC n'agamba tebatuwanga naye ng'olwedde yali siivinga era n'atuwa ne sitampu ye n'omukono gwe okulaga nti akoze ki era gyebiri tubirina kati tetumanyi oba naye alwana nabali tetumanyi bwe baleeta guleede eyo egyesende ebijja jjajja yaliwo waka jjukira ali myaka 12 mwabiri ge nkugambye kati ndowooza yafuna amutemyako jjajja yavula okuyita mu muddo ogukoma wano okuva eri wansi kayumba kali kamulengera kali wansi awo katunudde mu kyaki mwennyini najjanga yavula mwe yali asula mu kayumba kola bakasigaddeko k'ekyemmanga wali awali kizimba ekipya awo mwe yalinga asula oyo jjajja jjajja yavula n'ayita mu musenge najja atuuka ku bijja webiri n'ababuuza amuze kola ki nga balesa abantu baali bannyoguleede maze okusimba agenda kusenda bijja byonna ebijjewo n'ayavula n'atuuka ku bijja bya kitaawe mulayiranga n'atuula kuli waggulu n'abagamba bamubuze kusenda bijja bya kitange bino awatudde bajjajja ffe bonna baani bakitaffe abazzukulu naani naani nange munsende munziike n'atuula ku bijja bya kitaawe n'atuulako n'abagamba munsende obanga wano wammwe kyatuwadde obuvunaanyizibwa okwolekera obutereevu ku kkanisa enkulu ey'emukono ng'eno yeetwale ye Nakanyonyi twagasimbaganye butereevu ne Kabwejungira the Right Reverend James William Sebaggala kabadde kafubo kennyini awo tunaatandikira omulundi ogujja okuwulira oludda lw'ekkanisa ali mukulupya ku ttaka lya Nakanyonyi kyemusi Gano Mazima obwenkanya mu nsi y'abakulupya.